indo indo byembizi naga gaso gembizi naga gatugembizi nogo gubuto eh abavubuke nako zino tebachati akomera wakalaba ko muvubuka go bakakwata ne basibe miyaka mukaga ngabamulanga kuvuma ayo welika kuta mu 7 tubadde ruli rutyo munne na avayo nga mukambwe nnyo nga yebuza nti lwaki basiba abaana olw'okwogerako obwogezi mwe ku bikolobero by'emukozi banna Uganda nga tetubavumanga nga tetubasibanga naye avuddeyo nga mukambwe era nga agamba oba naye mumusiba mumusibe wuliriza ebigambo by'omwana ono otegeere obukambwe obuli ku banna Uganda era otegeere lwaki abaana tebakyatya makomera ge Uganda kimuhoze kiregagamu ag'embizi n'ebindo yino by'embizi naga gaso gembizi naga gatugembizi nogo gubuto eh kitambula kibigulanga ekikazi kisinika ebinyo tekina amagezi kibuli epama mu ngoye nakufuka mu ngoye gakinywe domwenge eh kugambye mwe temutuvuma musinika ebinyo buli anabagamba ko yanasibwanga munasiba nsi yonna mukola birungi muli ba malaika eh koma nyoko kitunulanga gagato gakitaye wacho koma nyoko eh kire gugubuto noguwalata ebimatwala ke mbite mubira abatumbavu munonoze ebitaba kwatako eh mwe mute butambi nga mtu ewanirako watavidi yemu eh yanyizi obuganda eh fete twakwala tetwa kugamba kulachi mwefuda abeshitale nnyo we mungu kitunulanga katoga kagagide kulumbe kumanyo kitunulanga kibalide ke me eh kye kitunulanga eki basi ogusajja gukuru kulabagamwa eh labagayindo kino kitunulanga embizi tekikuta galiyanga mbizi gafuukula embuto kiswankula gulabe gumuhoza ebinyo temutwesinisizaako ebinyo mwe mutuvuma naye mwe temwaga tubavume temwaga tubagambeko mweyita ki bwemajja okusenga mwatwala nsi yonna ensi muginyunyuse buli wamu mukabbye buli wamu munyunyuse ne mulidde n'obuveera mukombye amasuwaani mukombye ebikopo abasepe gye mugakombye mugabotoddemu ebituli koma nyoko yako koma nyoko koma nyoko koma nyoko kisirani mwe bisirani mwe mbizi mwe moje munsibe ni ofu masakalodi kabojja mkumanyoko mbizi mwe mwengaye mutuvuma letu badiza mwani abasiba ku wani abasiba kugambya abana abasibi ba makomera ndi baba vuma ku TikTok stupid mwe mtu wa mere mbuza mwe mtu wa mere mbadde mwe chakulabirako wechimhoze chimusebene chiimirize nguzi kisinike ebinyo sigwaga benguzi mu parliament abana bo wenguzi bana banyoko bana bachita utumbavu kali nguze na kumadde mugwanga egwanga muli bebeza muli tambuzanga mfudo yomwe bigira ku support tu kintu kya bulabe nnyo eri omwami yena.